kunyingirizibwa nokusomozebwa ate bwe tusinga n'okugulumiza erinnya lya Katonda. Twebaza Katonda nti tuli wano fena newankubadde tuli mu kaseera kannaku. Bakadde bange nze Kyagulanyi Ssentamu omulonde Let's go! Ndi wano okusingira ddala okwerekera mukadde waffe jjajja Muzeeyi Kayiwa newankubadde nze ng'omuntu saamulabako. Mukwano gwange Idi yamunyumizaako nga nange bwe munyumiza ku bajjajja bange. Era oboolyawo singa Idi Mutwe abadde tali mukomera, oboolyawo sandibaddewo olw'emirimu emigi egituwuuba. Nkakasa ye kennyini yandigambye President genda okwasaganye bino feka tugende tuwerekere jjajja. Naye engeri fena gye tumanyi nti muganda waffe Edward Sebuufu bangi gwemumanyi nga Idi Mutwe tali wano si lwakuba yaza omusango, si lwakuba yabba ssente z'omusolo, si lwakuba ayina etteeka lyonna lyamenya ne kubanga yakeera ku makya n'agamba nange ndi munnayuganda nange nsaanidde ng'abalala nange amateeka gankuuma. Ensonga lwaki ali mukomera n'olw'ensonga eyo ndi wano ku lwange ku lw'abannange naye okusingira ddala ndi wano okukiikirira muganda wange Edward Sebuufu gwe tumanyi nga Idi Mutwe. Bakadde bange embeera gye tulimu tetwetaaga ginnyonnyola muntu yenna. Ne munzikirize nga bwe nneebaza Katonda nammwe mbeebaze okusingira ddala olw'okubeera abagumu n'olw'okwesiga Katonda naye n'olw'obutatya. Munzikirize ngene maaso mbeebaze nze ng'omuntu wamu ne National Unity Platform olw'okutwesiga. Mwebale kunesiga ne munonda nga president w'eggwanga. Newankubadde bannakyemalira baakola byonna bye baakola manyi mwannonda mwannesiga era njogera nammwe nga president wa Uganda omuyonjo. Kiddamu njogera nammwe nga president wa Uganda omulonde. Kino kyogera n'obuvumu kubanga neesiga mu abantu mwannonda, kubanga neesiga amateeka gali ku ludda lwaffe, kubanga neesiga Katonda ali ku ludda lwaffe. Wakulonda ssebo. Kale nno baganda bange njagala mumanye nti olugendo lwe tulimu luwanvu si lwa kafubutuko wabula lwa misinde gya mailo. Yes, mwannonda mu mateeka nemba pulezidenti wammwe, ndi pulezidenti wammwe mu mateeka ne mu kifuba ne mu lyanyi sinnabeera pulezidenti wammwe. Kituufu ekyo. So newankubadde mwayi Museveni wakati mu kumenya amateeka ng'ayise ne bannakyemalira be mumanyi mu mawanga agamu yajja ne yeerayiza, ffe tukyali ku lugendo. Newankubadde mwannonda tukyali mu kaweefube ow'okujjako nakyemalira. Tomugwamu maanyi ssebo. Okumekinga shuwa nti temba musazeewo mu kusalawo kwammwe kyekiba kikolebwa kuba amateeka gaffe gali kiliya. Akawaayiro nnamba emu akasemateeka oba constitution ekifuga kagamba obuyinza bwenna buli mikono gy'abantu. Naye mwasalawo n'obuyinza obwaweebwa semateeka naye ate tukyalina akasozi akalala ke tulina okuvunuka. Basibu ne banyabo mumanyi tufugibwa ku mudumo gwa mundu. Abaana baffe okwetoola eggwanga lyonna bawambibwa buli lunaku. Bangi baddamu okulabibwa nga bakuliddwamu amaaso, bagiddwamu enjala, abalala nga balaayiddwa. Abaana baffe ab'obuwala n'abakyala nga baatusiddwako ebyambyone. Eyo embeera gye tutambuliramu bakadde baffe. N'olw'ensonga eyo njagala okwebaza mu nneebaza ey'enjawulo maama waffe maama wa Idi Mutwe. Mwebaza maama kuba nkakasa nze maama nzaala ne taata nzaala singa bakyali balamu era singa bagamba mwana wange nkya toddayo nga bakuba ennyo leero. Naye wagumba. Naye maama wa Idi Mutwe basi ba Idi Mutwe nga bawambye muwambe olukomawo maama muzambuza maanyi namugamba mwana wange nkusabira. Maama weebale nnyo weebalire ddala.
abazadde nga gwe tuyina batono nnyo. Abantu abasinga okutumalamu amaanyi ebiseera ebisinga babeera bazadde baffe. Newankubadde kye tulwanirira, tulwanirira bo ne bato baffe n'abo abatalina bwogerero. Y'ensonga lwaki obulamu bwaffe tubuteeka mu matigga, kubanga tumanyi tewali alwanirira kituufu Katonda gw'ayinza kuvaamu. Ffe tetulina mmundu, tetulina lyanyi, naye Katonda akyatukumye nga tuli balamu kubanga bye twogerako bituufu, kubanga bye twogerako bye bijuna abantu, kubanga tutuusa eddoboozi ly'abantu baffe abo abatakyasobola kweyogerera. Tunakkiriziganya nti abantu abatufuga okumala kati emyaka 3-5 bakutubye nnyo okututeekamu okutya, okutuusa mu mbeera nga otya n'ekisiikirize kyo. So sisobola kutebaza abaana abo abayimirira enkya n'eggulu leero ne bamuwamba ne bamukuba emiggo enkya n'akomawo, kuba bamaama ne bataata. Ensonga lwaki tulemera ku nsonga eno, kuba tewali kirala kyakukola, tewali kirala. Lino eggwanga lye tulimu litundibwako bibajjo na bibajjo na bibajjo. Tubadde tutula mu paliyamenti ne baganda bange bakalwanga bazaake, naye nga mulabanga bwe beewola obutitimbi n'obutitimbi bwa ssente, ssente ze beewola ne ze beewoze eziri si mu biliyoni naye mu triliyoni, ne bazeewola tizakulwanyisa bulwadde naye ne bazigulamu mmundu na tiyagaasi, naye ng'ani agenda ozisasula? Gwe n'abaana bo n'abazzukulu. Ensi gye tutambuliramu nga tekyali mu nfuga ya mateeka, ng'oli bw'ajja n'egomba ettaka lyo aleeta buleesi guleeda na magye ng'asenda. Ekyo mukiraba buli wamu, y'embeera gye tutambuliddemu okumala emyaka 3-5. Ensonga lwaki tukyalwana olunaku lwaleero, kuba tumanyi gwe tuvaawo, we tuwanika, tuba tubawaddeyo, tuba tubasaddaaseeyo. Bwe tulekeraawo okulwanirira enkyukakyuka eno, baganda bange, bamaama, bataata, abaana bammwe baba bagendagenda mu maaso okusubulwa ng'abaddu. Nnyina omukisa juzi naliko Dubai, n'enjagala obategeeza temujakikkiriza, naye wakyaliyo obutale obutunda abantu. Bino bye mwasomanga mu bitabo mu slave trade, waliyo obutale obutunda abantu. Batunda baani, basobola baani? Bannakanjako, bannamuli, bannakimweru, baana bammwe ne basirivia. Kakati w'olaba ekyo ng'ofunye omukisa n'otuukeyo n'olaba embeera abantu bo gye balimu, y'ensonga lwaki ogamba bwe kuba kufanja kufanga naye nwanira abantu bange. Naye nga njagala obakakasa mikwano gyange nti tetugenda kufa, Katonda atukuuma. Ate abantu baako bakola bino ebikolobero, babikola kubanga batya, bamanyi bye bakola bimenya amateeka, bamanyi bye bakola binyiiza abantu. Mubatya naye ate bo babatya nnyo okusinga mwe bwemukola ki, bwe mubatya. N'olw'ensonga eyo mubeere bagumu, bamaama ne bataata. Kinkoze bubi nti muganda waffe Eddie Mutwe akyali mukomera, naye twogera nabo nga tuyita mu bannaffe ababakyalira bagumu. Kye batubuuza bagamba, abantu abali ebweru bo bagumu nga ffe? Kati nange njagala okubabuuza, abantu mwe muli bagumu nga batubye nnyo okukiba jamba bagambe ebyokulonda byaggwa, kampeeni yaggwa? Ndi wano okubategeeza nti tebiggwanga, emitima gyakaluba, kampeeni teggwanga, kaweefube taggwanga. Mwami Museveni ayinza obbalimba nti yagenze ne yeerayiza ng'atadde bannayuganda ku mudugumu gw'emmundu, naye njagala obbajjukiza nti Gaddafi yasooka kulayira. Njagala obategeeza nti Mubarak e Egypt yasooka kulayira. Kipashiru wano e Sudani yasooka kulayira. Nono w'ejindi wano naye yasoose kulayira. Kale nno mubeere bagumu mikwano gyange. Engongo eri nti tewali kuzikiza, tewali musango gwonna gwe tuzza. Bajja tusiba, tukomewo, tutandikire we twakomye, tugula abantu amaaso. Ekiseera kigenda kutuuka nga tebakyalina gye batuteeka. Amakomera gajjula dda, zisefawu zajjula dda, naye tweyongera bweyongezi kubeera bangi. Balowooza nti banaakwata bannaffe, naddala babandi ku lusegere, bannubyani ba Eddie Mutwe n'abalala, tetujja kuponduka, ate balaba twongera kweyiwa. Kale nno nammwe abali eyo, bw'oba ne banno batuuseeko obubaka, bagambe in fact bitandika na butandisi. Okumaliriza kino.
tuno kumalizanga tuno de guanga ya fe anapetu ya galila monsi ya fe kabili omu ye kana ne mune gemini musija avalonde kukusoma siku avalonde kukukulusu avalonde kubange nensi ya fe tetuina yo sindala temuina yo wakawalala muzalidwa wanone we munafa wajabazi kano nure songe wali chivatisa chona mweba ninyo kumpuliza jino jemi guno kwe mkisa agotufuna okubabu lila mazima era agoge mazima ya gano nyo kwe mazekerezi ya katolika olobu teiri anga antama oloko gira mazima ya gano nyo kwe waza abaganda bangi abasiramu oloko gira anga mazima olobu teiri antama tulabibanji nyo abagundi ifuwe tufiridwa mwekerezia na efe abakiri situtuga amatio ya fira mkama wafe abera mkumo ungolu sozi zayoni kale no tulibera basanyufu okusibwa makomera okutulugunyizibwa oba okutibwa naye nga tuli kumazima kubanga tumanyi oluvanyuma lwa byonna lazima ngutalo noluwedde tujja kwambala engule nabali nyumba baleta kumpuliza mkama abampe umukisa kweyanzanyo kweyanzege President w'abantu tata nsabanga tonaddayo nange nfuna akakisa kano okugamba nti kwataawo omaloka enda okuteekako ekimuli nzaani nange ndagira president w'abantu ogamulaba musajja mugonvu nnyo olaba nange ampuliriddemu tweyanze nnyo tweyanze ge tata Dr. Charles Kayiwa Wumula Mulembe. Mubera eri nyini nsaba abaana bamulekwa tutandise kati ebimuli bamulekwa okusoma musonge